Amyuka Mufti Sheikh ali Waiswa atendeza ebibiina by'abasiraamu ebikola omulimu gw'obannakyewa okuggya abasiraamu bwavu. Bino Sheikh Waiswa abyogeredde Mbale ekibiina kya One Ummah Uganda bwe kibadde kifulumya abantu 12,000 abatendekeddwa emirimu gy'emikono era ne baweebwa n'entandikwa. Bano bakuguse mu kwokya enzigi, okutunga, okukola sabuuni n'ebirala. Waiswa asiimye ekibiina kya One Ummah olw'omulimu gw'ekikoze mu busiraamu okulaba nga kirwanyisa obwavu mu bannayuganda. Muveeyo mukole emirimu. Muyimirizewo obulamu bwammwe, muyimirizewo eggwanga. Omulimu omukulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bannabbi banne gwe baakola is to transform society. Iyo mukubu mbiye mfuna haji jamiru sebalu ategeza nti omulimu gw'okusomesa emirimu gy'omuntu ekyo ekigenda okuyamba abantu okuva mu bwavu. Kalikulamu ya sekendi yakyuse ng'ekirimu ebino ng'omuntu ne bwavaamu aba alina kyatandikira. Yakulira ekibiina kya One Ummah Uganda Hajat Shani ya Kigozi ategeeza nti kino bakikola okulaba nga bakwasiza gavumenti okulaba ng'abantu betandikirawo emirimu, kyokka n'akubiriza abafunye ebyuma by'entandikwa obutabitunda babikozesa okweggya mu bwavu. One Ummah eri wano okukyusa bulamu bw'abannayuganda. Twala omukisa guno okwebaza bakama waffe okuva e UK okubanga basobola tuteekamu eno sustainable project sobola okukyusa obulamu bw'abannayuganda. Ye Farida Kirabo omu ku bakuliddemu okusomesa yogedde ku bukugu abayizi bwe bafunye. Tuyigiriza abantu 400, tubayigiriza okukola liquid soap, tubayigiriza okukola bar soap, tubayigiriza okutunga welding. Buli gurupu etendekeddwa bafunye ebyuma ebyokutandikirako omuli ebyalaani, ebyuma ebyokyenzigi, amaseppiki agatabula ebizigo n'okugabira abakulembeze b'obusiraamu pikipiki 24 okutambuza emirimu gy'obusiraamu. Babaana abasiraamu 6 bamaze ekiseera nga babangulwa mu by'eddiini ku masijidi n'olwo erweru mu Buikwe. Bakubiriziddwa obutennyoma basobole okufuuka ab'enjawulo ku mukolo ogwetabyeko n'omwana enzaalwa Isaac Mukasa. Nti abaana mu holiday mubaleetere basomesenga eddiini. Tugenze okukikolako research okunoonyereza masomero gali ge basomeramu amalala bali kubya kunjigiza magezi ga luzungu. Abagabidde ebyokozesa mu lusoma olutandika n'abayizi abanywedde mu bannaabwe akendo n'abasuubira fiizi ezitandika ttaamu. Asomye ne waba talina mulimu tewekubagiza nnyo entime gujja, bagamba nti omukisa gujjira oyo yennyini asobodde okubanga yeetegesa omusambi w'omupiira otaba mu bokisi ojja kusobola kubanga oteba omupiira. So abazadde njaga bateekemu maanyi mutemugwa mu mukole kyammwe kuwerera abaana. Sheidi Mugerwa yeebaza Mukasa olw'ebyo abakoledde. Kwebaza Mungu akuwa oluwangaazi atakubukira yatuya ku nnabbi Sulaimaani. William Mutyaba ne Mukasa Kivumbi okusakidde gwino ku Bukedde TV.